Oluvanyuma lwa BBS Terefayina okuyugumya ebitundu by'emikono sabiti ewedde nate mu kiro ekikeseza olwaleero BBS Terefayina ng'eri wamu n'abakozi baayo Badigize n'abayimbi ab'enjawulo bayugumizza ebitundu by'e Lungujja n'emiriraano. Abantu okuva mu bitundu nga Natete, Mengo, Wakaliga, Kosovo n'ebitundu ebirala beeyiye mbungi okujagulizaako abaweereza ba Terefayina olw'emyaka omusanvu ejja BBS. Okwawukana ko n'emirundi emirala wasoosewo live band eya The Vibe band saako DJ Sophie okukuba abantu emiziki era bangi balabiddwako nga basituse okunyeenya ku gaali b'enjole. Abayimbi ab'enjawulo nga bakulembeddwamu Joylanda, Daddy Andrea, Evelyn Lago n'abalala basanyusizza abantu saako okuyimba ennyimba ez'omukwano n'endala ekikyamudde Abadigize. Alex Birigwa akulira ekitongole ekitunzi ku BBS Terefayina ategeezezza abawagizi ba Terefayina nti kino kikyali kituuza era BBS ekyalina enteekateeka endala nnyingi abantu ze bagenda okuganyulwamu. Twagala okukakasa abantu bonna aba Terefayina nti ebintu bingi bijja, ebimu ku byo tugenda kuba mutu w'omusaayi nga naffe tuwaayo omusaayi okuddukira abantu abagwa kabenje n'abalina okusomozebwa okw'enjawulo mu malwaliro. Tugenda kuba tusiga zebra crossings ez'enjawulo n'ebintu ebirala bingi omuli ebyobulimi, ebyobulunzi n'ebirala, era mbakakasa nti BBS eriwo okubaweereza. Bwatyo yeebazizza abantu okuva mu bitundu eby'enjawulo olw'obuwagizi bwe balaze n'okulaba Terefayina, kyokka n'abasuubiza nti bingi bikyajja. Twagala okwebaza abalabi ba BBS Terefayina n'okusigalira abantu b'e Lungujja, abantu b'e Mengo, abantu b'e Rusaze, abantu b'e Lugala, Masanafu n'ebitundu byonna ebyetoloddewo olw'okulaba BBS Terefayina. Ab'e Masaka tujja, Mbarara, Fort Portal n'ebitundu ebirala Mbale tujja. Joseph Katamba nanyini kifo kino ekya The Next Bar and Lounge awabadde ebikujjuko bino yeebazizza BBS Terefayina olw'okulonda ekifo kye n'okumuwa obuwagizi. Yeebaza nnyo BBS at 7 kuba ewadde ebbaala yange omutindo gwe mbadde susuubira mu bbanga lya myezi ebiri. Abantu be tufunye olwaleero olwa BBS at 7 babadde bayitirivu nnyo, tetubafunangako. So neebaza abatestesi ba BBS bonna bonna era buli mulabi wa BBS yonna gy'oli mweyongere okulaba BBS. Nayigiriza abakyala okukola, nze gwe mulaba ndi mukyala mukozi, njagala nnyo okukola. So BBS eyongera okutwempoweringa ng'abakyala, especially abatali baana bato, abawala, abagenda mu bakyala tali bakadde, atukyalina amanyi agakola. Abakozi ba BBS Terefayina nga bakulembeddwamu Happy Powers beeyanjuddeko eri abalabi n'abawagizi baabwe bwe batyo ne babeebaza okulaba Terefayina entakera. Nze Sandra Nabaggala, nsoma amawulire ku ssaawa 6 n'ekitundu gy'otobadde ne ku ssaawa emu ey'akawungeezi mawulire Gambuuze, era mwekuumire ku BBS Terefayina okugasoma. Nze Stella Nandawula Sendagire, ndi ne bbiri nambola nyirutalo akozesa obubonero. Abanya gange, nze Evelyn Nakyejwe, nsoma mawulire Gambuuze n'ekyotobadde. Oluvanyuma badije ba BBS Terefayina okuli DJ Sophie, DJ Hashtag ne ba MC nga kuliko MC Ranks basumuludde omuziki olw'abawagizi ne bakyakala Paka Kejenge. Era bwe tutannatuuka mutulinde tujja akaseera konna. Sandra Nabaggala, BBS Terefayina, Ageesigika.